MK International somero lya bwananyini erisangibwe busega mu Lubaga division abebyenjigiriza mu kitongole KCCA bakeddeyo n'ekigendererwa ky'okuliggala wabula nga basanze okusoomoozebwa bwe batuuse ku ssomero ng'abaliddukanya beemuludde dda. Bano babadde bawerekeddwako bakkansana mu lukiiko lwa KCCA ssaako akulira ebyokwerinda mu divisioni y'e Lubaga Daniel Ssentamu ssaako poliisi n'amagye. Naye ojja leero wazze jjo olwaleero okeddwa ejjoggalawo ssomero siyinza kikkiriza nange mpulira obulumi nsaba bampeyo obudde. Tunoonya edimasita w'essomero talabika taliiwo. Direkita w'essomero yennyini taliiwo. Kakadde tuba nti abaana tebalina bulungi bababeezaawo. Okusinziira ku Harriet Namuddo akulira ebyenjigiriza mu KCCA omujjuzo gw'abayizi mu ssomero nga n'ebikozesebwa tebimala, layisinsi y'essomero okubeera nga yaggwako n'endya embi ey'abayizi bye bimu ku ebyo ebyabatanudde okwekenneenya essomero lino. Olw'okubanga embeera yatweraliikiriza nnyo twasabye n'obukuumi. Abaana basula bubi, twalabye abaana nga basula ku kitanda basatu, abaana nga tebalidde bulungi. Waliwo ekisulo ky'abaana abalenzi ekyateekebwa mu maka nga nakyo balagidde abakulira essomero lino bakiggale bunnambiro nga ku lunaku lwa Sande balagidde abazadde okuddukira abaana baabwe. By 24th of March ekisulo ekiri wabweru w'essomero nga kiggaddwawo ng'abazadde abo bonna bakimya abaana baabwe baba bagenda kusigala nga basomera wano babeere nga bavaawa nga bavaka. Kizuuliddwa ng'abayizi ku kitanda ekimu basulako abasukka mu babiri nga kino ab'ebyenjigiriza baagala kikome bunnambiro. Ekirala twagala era essomero lino okulaba nti omujjuzo guno gwe tusanzeewo gukendeera abaana abadde abasula abasatu oba ababiri oba abana nga tebaliiwo. Akulira ebyokwerinda mu divisioni y'e Lubaga atadde abakuumi ku ssomero lino okukuuma omwezi mulamba kubanga kizuuliddwa tewali bukuumi bwonna. Kwe tugenda Baggala naye ne tugamba nti katubakwatirire tulabe nga omwezi guno gukola ki guggwako nga bwe baleeta n'ebisaanizo bye tubasabe. Kubanga ekisooka twetaaga registers ez'abasomesa abasomesa wonna wano, twetaaga okumanya edimasita y'ani, twetaaga okumanya nannyini ssomero y'ani. Tugamba abaana abali wakati wansi w'emyaka omukaaga bave mu kisulo ekyo, tetugenda kikola ku ssomero lino lyokka naye ne mu masomero ga Kampala yonna omwana ataweza myaka mukaaga tetumusuubira musanga mu kisulo. Kibaddewo kibadde kyakuggala ssomero lino olw'obuntu obutonotono obuyitamu naye kyendabye kye tukoze tukisootinze tukisolovinze kiwedde. Kye tuliko kyakutereeza mbeera kubanga ekizibu ekiri wano nti abaana bangi. Wategekeddwayo olukiiko lw'abazadde ku Sande nga lwakwetabwamu ab'ebyenjigiriza mu kitongole ki KCCA ssaako abakulira essomero lino okulaba ng'ebizibu bino binogera eddagala. Gerard Ruyima, NTV Akawungezi.